time kutusinzirira Calvin Kanja gwendi naye nsonga za bannaffe bakubache yo ayina byageza ko taputa Calvin yes sir jebale kale okulamba kugamba je ikiria oliota jenise mwana omwana omwana aina akatambika afumira mukaiseke banga ye kizampo jengeza okulita ne banji bajja nala ngenga lobezi kubye kubye kana kati omusajja ali yali amusaze ki ngalo ngirangeza okulajana after some period of days bila gati atali bulungi yaterede abana bano gwenga president abera mu ntalo zawe how do you feel ngokede kumacha obo mwana sigwa muyambi bagwa muyambi nga abadde abona na atenera pulira bulungi ta chikuru omuntu alina kubera mu mbeera nungi teri a deserving akubona abona okay so muntu yenanga abadde abona abona kirungi ayambibwe well okubona abona n'okufuna obuzibu byanjawulo okubona abona waliwo video gyolaba ndi bansaze engalo nga kyakagwawo ne wane Uganda bantu besala engalo okitegeera obuzibu bujja mu ngeri zonna kyogamba nti wasi watofunangako obuzibu n'abantu bobeera nabo engumi nevuga n'ekyalo nekikuŋŋaana okitegeera so kati obuzibu bujja kubanga oba togenze eri Katonda okitegeera ate olaba ne Katonda yafunamu obuzibu ne sitandi bakola ki so obuzibu bagamba sitandi yali kitundu kuba malayika okitegeera olaba bafuna obuzibu lyomu nakwatalirye kati ate abantu obuntu so tulinawo okubonaabona n'obuzibu kambuza kirala ani mu department ez'enjawulo ani asinze okukola ennyo to make sure nti abaana bano babeera recovered abaactivisti gavumenti bannamawulire baani well ntikati bwenvaayo nempositing ekizibu ky'omwana liyale mba simuyambye gwatumuyambye oba just awadde information ky'omuntu ono abonaabona gwe kimanyi nti eriyo ebizibu ebigenda ku media n'atayambibwa ate era na nekibeerayo nga yesu video bagipostinga naye ng'omuntu tayambiddwa ayeetaga okuwa credit yoyo omuntu aba ayambye omuntu ateekinze step endala personality engini wabeera kadama munne ne bw'abagira kadama munne nga ayina kyakoze okumuyamba so kupostinga ati nkubuulira kubanga opostinga nti ono abonaabonera mu nnyumba y'omuwalabu omuwalabu ambonyabonye naye nga n'omuwalabu tabirabye kati gwembuulira okupostinga okwo kuyambe kutya omuntu oli ali wali kituufu oba tomuyambye kati kitegeeza abo apostinze abatakoze eki abatamuyambye ebizibu byonna bye tulina wano ekyo kimanyi bulungi nti olunaku tuli sivinga complain ne tukoowa nko ffe ne tukoowa bukooyi nti obudde buweddeko kangende neebake singa okuba postinga ku media yali solution y'ebizibu ng'olowooza singa tupostinga bimeka naye tugenda step ne twogera ne bakama b'abaana ne twogera n'amakampani agabatwalayo ne twogera ne ministry ne twogera ne kooti ne twogera ne embassy okitegeera bulungi ndi solution tebakupostinga cause bwe mpostinga nina ebirala bye nnoonya either nnoonya views nnoonya comment sinoonya ki likes okitegeera bulungi so omuntu yenna apostinga omuntu alina obuzibu aba apasinze kupasinze information si yaba muyambe kuba kati labayo opostinze omwana fine ne n'avaayo nga bamugulidde etiketi gwe aba agiguze kikosti sizootaddemu okumuyamba so kati fokasi ebeeraku oyo omuntu abasitukiddemu abasitukiddemu n'akola omulimu kati pasentegi ya baani abasinga obungi obumanyi nti ebbanga lyomaze ngu bataasa baani bona bavuddeyo ne bagamba nti tusitukiramu abasinze okiteekako omulamu abayita mu makampani credit njagiwa ministry of labor government cause in most cases ye squeezing amaki ne gajjako license ne gakola omulimu gwago okitegeera naye ate era still si yebeeyambye beekoze eki ebesqueezinze kati yo kampani neekola kyeyina okukola kati ku human trafficking cases nga bamukukusa ffe ffennyini twenyigiramu ngalo ne sente omuntu okudda wano okitegeera naye bw'aba yayita mu kampani of course ministry of labor ebeerawo abaana balina complain ndala egamba nti olwawo okuresponding okuresponding criteria erina kubeerewa message bwa zijja nyingi n'omala mwezi nga tosomye baddukirako newange nina problemu emu nga Calvin Kayanja
ntinganze sinatuka kweyinza kuyamba bana batwalibwa makampani zina bantu banja ulobo nagenda bweru kola bomu ate one ndile bankuba cheto ba supportinze mulimu ali kati olwa lero bwe tubanga fawa bayamba nga tuchikole de banga lyonna nengo oli natalooza nti kuba Calvin Kayanja buli mwana kumbi agende bweru aine namba ya ninane gwe nawulira abakukusanga bwabawe namba yange ndi bofuna obuzibuno yajja kuyamba mushitegera kati nembera nga nino mugugu olunaku to receiving a complaint ezisuka mu kikumi goza tuina capacity ki ezi handling resources zaffe awe ziba zikomyo kukoma wetu kola ki omuntu ngo yabalemereddwa kunonyeza for some 2 months aina kuzaako ki ekyangu ennyo kyenna bagamba bankuba kye nti fe WhatsApp ebera bize nyo tulisivinga complaints nyingi mu typing yoyo ekyo kubiri tetunatuka kweyinza kubayamba mwena tuwoerereza message tukuyambi oyo capital ne capacity tetunatuka kuba nayo oshitegera muchimanyengera bwe mutulaba bwe tutwe tukola ki na darate gwatava yo gamandi akanyimirira organization yamba wangu bacheyo kubango okimanyi nti tuyamba buyambi bachi bantu gwe lwaki tovayo no yimirira na kuyagala bayimirira batya wali nina abawala mikwano za kibuzo nange nyimirira nawe kuyamba abantu yes utusize doboze yawe bale nyo kati abala bayimirira batya kati olwalero lyakimanya nti nesimu zaffe okubera ko complaints zagala data ndaba ni netelivu ishitegeza ati Calvin Kayanja bwatabenga na data tajja kujja kugunda era nga naba na benyi abana abali obulunjiko organization nizo nazi supporting abantu ushitegeza zi supporting abantu ero ziraba church ezina bichizo nazi teka ko ni namba za mobile manager mu college muyambe mutubirire kwa okimayi tuyamba abantu bisere bisinga tuba tunonyana sendeze ya ticket for kuyamba twetaga okubera ku data singa tuba ne resources zinga za kuteka sente kusimu emu data kutu jote kako nebo boya kala services angu ilwe nawe vera part of the struggle nawe vayo kubantu ya mbaba no nawe vayo gambe hey kati yesi jemuli kwa baba inama grupu manje nendola banda de mugrupu eno neno siso mula kwe ya uza mubu endi nawe vayo nawe kero veyo gamenti aa katika yanja boya mbaba ntukanzi jengko lero uwelele ku office tankweze data iyo baka njijen supporting ushitegeza nekwe boda bubizi ku internet okonde mingo yamba manga to mayinze buzito chinange bwenina olinga kama nti abali obulunjiko babe ko kibayamba kibayamba chayamba ile electric yokujamu eh kuba bachimanye nti fo kubera ono ko gira ne babosi babo ati zero cost chituteka musende ushitegeza chova tu abagamba kati nti kati cases zisuka kasera nezitu tubana abana banje ku WhatsApp gamba family yeko lechi estukirem eje ku office ya fe tuogere yo family yo bweja ku office ya fatisi bwe tuogera na yekolaji esoro manya tikati esoro kumanya kuyambo nti kati uba wetaga sendeze ya tiketi oba kikese no yetaga gena mu ministry kese no yetaga gena mu koti mulimbe tujja kusutaja kusoba nenga kese weli omwana asobola kugamba nti nasindise sente bazibye eyazibye ali Uganda ne procedure yo kwato omuntu eyazibye mwino kuteka mu sente ezimunonya sente Calvin Kayanja nzijewa family zizo bakusindikira ne family wejawano at least omugandi ah omusango guno kutambula bwe guti mugende ku CPS mwino teka muzino family ne twalo buvunanye zibwa family zizo sobodo kuba ko chizikolawo yo zo family ezimu ze respondents ne jukira ndi family zo nate zengana kati ezile meredwa osalo zo kati ezile meredwa bisera bingi tuziyambye ko kuba tuliwo kuyamba abantu okay kitegera naba batuyamba ko kubate tuyimiride feka oyo ndagenda kuuza nya kufandi tuina mikwano ja feminje jiri Boston mu UK organizations abageza ko kulaba ntuyimirira ono olwaliro naba li mu government yawo ne government yawo no yenyine na ye yimirira yimirira ko kulaba ntubera okubanga jino tokola mirimu jayo kitegera bulonje so omuntu agamba nte tumudda mu WhatsApp nsaba abantu abo bamanyo buzito gwe tulina ate nempisa zaabwe okitegeera abaana abo befuula nnyo by no more nakwata n'ekigambo ky'atamanyi n'agenda ku social media omuntu wamanyi agajja nze katika nkubulire kino waso bwetunuulira amaanyi ge nalinga nteekamu kuba nnyinaffe ababonaabona ebwe edda sige nteekamu kati one nkimanyi nti n'abo bennyini bennyambye tebakola ki tebaappreciating ekyokubiri
omuntu amanya nti oyamba muntu ne na condemninga ngo yakusasudde lwaki tonyamba secho mude okusindika businisi binyo temuyamba bana bwe bakugamba ne oyogedde kyakuyamba bwe lwaki tewenyigira nange nayigwa sinisiza bwaki bwe bangamba chege notunulira nga n'abantu bwebiranya inagamba owulira mwe bikaruvini musindika businisi binyo temuyamba bana oshegera ne yesi nzogambye nsindika businisi binyo gwe lwaki tojja n'oyamba sina busobozi ne okitegedde nti kyakuyamba nkola kyakuyamba wennemereddwa sinenyezebwa okitegedde kati n'olaba ng'ate abantu be bamu bakozesebwa abantu abakyamu tutana against you naye nga ne bayimirirako tayinza kumuyamba ng'afunye buzibu so bw'otegeera nti abantu bwe batyo b'oliko n'ogamba kantandika okussaamu at least amaanyi gange 20% ebirala mbiteke mu birala nokusoka nga tufuna obuyambi kubanga ate buliba muyambi wafeeringa so proud for that weya bulungi sebo mubeere bulungi mwerao.